Olunaku lw'eggulo embeera mu Paalamenti yabadde ya bunkenke, ababaka bawakanya eky'okukyusa ssemateeka okuggyako ku myaka gya pulezidenti bwe babadde bakwatibwa. Omubaka w'Emityana Municipal Francis Mutebizaake oluvannyuma lw'okumukuba yaddusiddwa mu ddwaliro Lubaga era yateereddwa mu kasenge omukubibwa abalwadde abali obubi okutuusa enkya ya leero. Taata wa Zaaka atubuulidde nti mutabani we yayisiddwa bubi era ng'abasawo bakola butaweera okutaasa obulamu bwe. Ali mu mbeera mbi nnyo, ne bamuteeka ku oxygen kuba twasookedde ku case clinic, then ne tumugjayo ne tumuzza e Lubaga nga n'afuna obuzibu mu kkubo nga tujja lwajjamu omungi naye ne tumutuusa. Omubaka wa Kasambya Gafa Mbwatekamwa yafunye obuvune ku mukono. Omukono guliko nnyanfa okusinziira ebyavudde mu x-ray, guliko ennyanfa. Omubaka agamba naye yerwanyeko. Kakati nange mu kwetaasa nenkwatako omu nange nemunyigira ddala era n'akaaba n'asingako ne Lukwago nga bwe yakaaba okukakana nanta. Omubaka wa Mukolo Municipal Betty Namboze naye ali mu ddwaliro lya Bugolobi Medical Center nga gye yaweereddwa ekitanda era agamba nti yafunye obuzibu ku nkizi. Obulumi nina bungi kubanga eggumba lyange eryo ekkulu ery'enkizi balituusizaako obuvune. Namboze alina obubaka bwaweereza Sipiika Rebecca Kadaga ku byabadde mu Paalamenti. Atuyiye nze nakulira kampeyini ze mu Buganda wano kulaba nga awangula. Tukufiiriddwa nnyo ffe ababadde bakulinamu essuubi. Ababaka abalala abanyolaganye n'abakuumaddembe mu Paalamenti Barnabas Tinkasimire, Semakula Lutamaguzi ne James Karuhanga nabo batotodde bye byayiseemu. Kati nze bankubye ne banjuze kooti n'akakuba akasajja akasirikale panchi ne kagenda mu ntebe nga kagenda kugwa ebigo ne kagamba nti abamu mutuzanyirako tuli trained okusinga mu kamata huyo they grabbed me ne banstrangle ne bankwata bwebati ne basulika omutwe ne bagumyola. Yandu batukwata obubinzi musajja badde yagala ndowooza okunzita kubanga yankute wanduuna nga sisobola n'okufuna oxygen yonna. Baka Angelina Osege naye apookeza mu ddwaliro lya Keesi wano mu Kampala. Jingo Francis, NTV, Akawungeezi.